Mwogera ki ku bisiyaga muveeyo kuba buno bwe budde tegera oyimiridde ludda ku nsonga y'ebisiyaga sente z'ebisiyaga w'ebisiyaga mu Uganda era ne yeerangirira nti muli wa bisiyaga kati ebisiyaga mubirya muli wa bisiyaga era yadduka mu Uganda yigganya abali b'ebisiyaga Juli Muteesasira tasobola kunyiiga asanyuka busanyusi kubanga nnyongedde okunyweza kyasinga okwenyumiririzaamu si kirungi mukyerabire nti ye identifyinga n'abali b'abisiyaga ate mukazi nnyo kubanga bangi abali ebisiyaga balemu okwogera oba babirya oba tebabirya ensi nebeerawo ng'ereekaana ku lwabwe kati ye Juli Muteesasira yasalawo eggoye ebisiyaga abirya era yeyagalira kubeera Canada. Tusooke tuzungulula olutambi tuluzzeeko emabega mu myaka gyaffe egy'obuto. Nkakasa ggwe alaba vidiyo eno nange agiweereza ffenna tuli bantu bakulu. Ffenna tuli mu myaka egyesalirawo, ffenna tuli mu myaka egisengejja, era ffenna tuli mu myaka egyawula ekituufu ku kikyamu. Ggwe alaba vidiyo eno ng'oli mu myaka eginzaala, kitegeeza oli maama omusajja abeera taata. Ggwe alaba vidiyo eno ng'oli mu myaka egizzukuza, kitegeeza oli jjajja maama omusajja abeera jjajja taata. Ggwe alaba vidiyo eno ng'oli mu myaka gyange, kitegeeza oli muganda wange. Kitegeeza ffenna abali ku vidiyo eno tekuliiko ali mu myaka giteesalirawo, tekuliiko ali mu myaka gitasengejja, tekuliiko ali mu myaka gitaawula kituufu ku kikyamu. Y'ensonga lwaki njagadde nnyo ffenna tusooke tuzungulula olutambi tuluzzeeko emabega mu myaka gyaffe egy'obuto. Ntandise n'ekibuuzo. Bwe wali omuto ggwe alaba vidiyo eno amatu go gaawulira ku kigambo bisiyaga emirundi emeka? Bwe wali omuto ggwe alaba vidiyo eno akamwa ako kaafulumya ku kigambo bisiyaga emirundi emeka? Bwe wali omuto ggwe alaba vidiyo eno amaaso go gaatunula ku basiyazi emirundi emeka? Bwe wali omuto ggwe alaba vidiyo eno obwongo bwo bwabukalamu ekigambo bisiyaga emirundi emeka? Bwe wali omuto ggwe alaba vidiyo eno obwongo bwo bwali busobola okusengejja ekigambo bisiyaga? Bwe wali omuto ggwe alaba vidiyo eno wali osobola okumanya engeri ebisiyaga gye byopaleetingamu? Ansa eri nti nedda, amatu go tegaawulira ku kigambo bisiyaga, akamwa ako tekaafuluma mu kigambo bisiyaga, amaaso go tegaatunula ku bisiyaga ku basiyazi, obwongo bwo tebwabukalamuko ku kigambo bisiyaga. Wali tosobola kumanya ngeri bisiyaga gye byopaleetinga, era wali tosobola kusengejja kigambo bisiyaga. Tudde ku generation y'abaana abaffe be tuzadde. Abaana abaffe be tuzadde amatu gaabwe gaakawulira ku kigambo bisiyaga emirundi emeka? Ansa eri nti mingi. Emimwa gyabwe gyakafulumamu ekigambo bisiyaga emirundi emeka? Ansa eri nti mingi. Amaaso gaabwe gaakatunula ku basiyazi bameka? Ansa eri nti bangi kuba tebakyekweka. Obwongo bwabwe bwakabukalamu ekigambo bisiyaga emirundi emeka? Ansa eri nti mingi kuba babiwulira nnyo era babalaba nnyo era babyogera nnyo. Obwongo bwabwe busobola okumanya engeri ebisiyaga gye byopaleetinga? Ansa eri nti iye. Obwongo bwabwe busobola okusengejja ekigambo bisiyaga? Ansa eri nti iye. Then weebuuze kyajja kitya? Ku mulembe guli ffe gye twakulira tetwawulira ku kigambo bisiyaga, tetwayogera ku kigambo bisiyaga, tetwatunula ku basiyazi, obwongo bwaffe tebwalimu bisiyaga era tetwasengejjanga bisiyaga nga tetuyinza na kumanya ngeri gye byopaleetinga. Kyokka abaana abaffe bali kyennyume kyaffe, bye tutaawulira, bye tutaayogera, bye tutaalaba, ebitaali mu bwongo bwaffe byonna byonna bo babirina. Twalisoose ne twebuuza nti kyajja kitya? Abasiyazi bakuba obulango ku leediyo, abasiyazi bakuba obulango ku TV, oba ggwe wali owuliddeko kalango k'omusiyazi ku leediyo oba ku TV? Abasiyazi bateekayo billboard z'obulango, bateeka obulango ku billboard. Abasiyazi babasasula abakubi b'obulango abamanyi n'owulira nti Thaddeus Katumba akubidde abasiyazi akalango nti bannayuganda kyemwayagaliza embazzi kibuyaga asudde mwasubwa dda lipina esinga jjukina. Akalango ako wali okawuliddeko? Bw'oba tokawulirangako then weebuuze ebisiyaga byandadde bitya ku mulembe guno omukulidde abaana baffe ebitaasobola kwandaala ku mulembe ffe gwe tutaakulirako?
ate nga tebirina bulango, tebirina bakubi ba bulango, tebirina billboards. Naye lwaki birina erinnya ddene nnyo to the extent tine matu g'abaana abato n'obwongo bwabwe ne ku mimwa gyabwe ne ku maaso gaabwe kwebiri ku mulembe guno Bujjingo bakikoze batyo. Tewali basajja batunze bisiyaga ng'abasajja ababyogerako mu mbeera yonna. Njagala weegendereza abantu bano engeri gye bakuba obulango bw'ebisiyaga. Buli amala okwogera ku bisiyaga asayininga out ng'ayogera nti balina ssente nnyingi, bagaba ssente nnyingi. Mu mboozi omuntu mwavumira ebisiyaga temubulangamukko ku kigambo ssente, era y'engeri yokka ebisiyaga gye bisobodde okwandaala n'okufuna publicity mu Uganda, kuba byali tebisobola kufuna kalango keetongodde ku radio yadde ku TV yadde ku billboard, ne basalawo babireete mu ngeri y'okubivuma. Ebisiyaga ne bebekulu balina ekintu kye bafaanaganya in common. Bebekulu nsonyiwa sikutyobodde njagadde kuleeta nga kyakulabirako nti bebekulu yeetunda mu ngeri ekyasinza okubeera embi. Yatandika yalinnya mu mmeeza ya Nnaabagereka, yatandika nga ye buli wabeera mu mawulire abamu mu ngeri ya kumuvuma, naye nga ye tafaayo aziro ngaazo omwongeddeko, nga tafaayo ku ngeri ki gy'omwogeddeko, oba omuvumye oba omuwemudde oba omuwalabudde, aziro ngaazi omwogeddeko. Kakati y'engeri abasiyaga gye batunze ebisiyaga mu Uganda nga bafuna abantu b'omuzinzi naddala basajja ba Katonda, nga buli ebayimirira ku katuuti bavumirira ebisiyaga naye nga bali mu kubiwa publicity mu ngeri endala. Kyokka ate weewuunye nga buli bamala okwogera ku kigambo bisiyaga n'okubivumirira bawunzika bagamba balina ssente nnyingi nnyo, bazitadde mu bantu ab'enjawulo, era ne gundi alya z'abasiyazi. Kakati olw'okuba obwongo bw'omwavu ke kasaawe Sitaani mwazannyira emizannyo gye. Kati gwe tunuulira omuntu nga Bobi Wine ani atamwegomba? Tunuulira omuntu ng'oba Kayanja ani atamwegomba? Tunuulira abantu ab'enjawulo be boogerako be baagala ennyo okunyiga ku bisiyaga ani atabeegomba? Balina ssente nnyingi nnyo. Kakati nange Sserwajja okwota sewannaku waabwe buli we nnaalaba ng'oli bamuteeka mu bisiyaga, kyokka ng'oli ayina buli kimu kye nneegomba. Buli we nnaalaba ng'oli bamuteeka mu bisiyaga, kyokka ng'emmotoka gy'avuga nze ne bwe nfuna haafu yaayo ku ssente ezaagigula nsobola okuvimba, nsobola okubeera obulungi. Olabye abaana abato aba generation eno bwe bavuga nga bagenda mu bisiyaga, omusajja atandika abivuma, awunzika ayogera nti balina ssente nnyingi nnyo era bazitadde mu bantu bangi nnyo, baagala fuga nsaabasiya zaabo. Naye nga nze awuliriza enjiri eyo kaŋŋambe ku radio oba mu kkanisa nanoonye kyamagero. Mwalabye omusiraamu eyabadde ku Kaaba ng'agamba ya Allah furus, ya Allah furus, nga ye ekimututte ku Kaaba ssente. Furus kitegeeza ssente, kitegeeza nti ffenna abasinga okugenda mu masinzizo ekyamagero kye tusinga okunoonya ziba ssente. Naye omusajja nsongedde awali ssente wadde ng'asonze avumawo, naye awunzisa ŋŋamba nti awo waliwo ssente, automatically ngenda kuba nnyingiziddwamu endowooza etandika okkifumiitirizaako, ngenda kuba nnyingirizibbwamu endowooza etandika okkirowoozaako. Landiroodi bw'anangoba mu nju ng'ate wali omanyi omusiyazi mugezi wanaateekawo ayogerera abasiyazi nti babi ne ssente ze balina ennyingi, wali ng'akuteereddewo akukwana. Wakavaawo ku kyaki ogenda okutuuka nga landiroodi akuteereddeko effuku lwennene eringa omutwe gwa kayana nti togenda kuyingira. Abaana babagobye ku ssomero bakomyewo nga balina bye bagenda okuyingira, naye nga ne bye bagenda okuyingira tebalinaawo. Okukakkana ng'otandika okufumiitiriza ku bigambo by'omusumba nti naye omusumba yagambye abasiyazi bagaba ssente nnyingi, ate wano waliwo omusiyazi andi obubi ayagala okunkwana. Olaba ekirowoozo ekyo bojja okirowoozako okukakkana ng'okiyingidde, then omusumba yali ku public awareness oba yali ali mu kkuba kalango.
bwe batyo we bandaze ebisiyaga mu Uganda gwe sooka weebuuze lwaki edda tebyalinga discussion lwaki ku mulembe guno biri discussion ate byamaanyi nnyo naye ng'ate teweerabira nkugambye tebiteekangako kalango konna ku radio tebiteekangako kalango konna ku TV tebiteekangako kalango konna ku billboard toliwulya Thaddeus Katumba ng'akuba akalango ng'awaana bisiyaga naye byandadde bitya bifunye bitya publicity okubeera ng'abaana baffe essaawa eno babimanyi babikubye babipublishinze oba bifunye publicity babitunze babipromotinze mu ngeri y'okubivuma naye nga bali mu kubitunda kuba bamanya tebayinza kubitunda direct sasula Bujjingo ssente sasula Bwanika ssente nga buli bafunye platform babivuma naye tebeerabiranga okuteekamu akagambo bayina ssente nnyingi kubanga Uganda ewangaalirwamu abantu abaavu ennyo abayitiridde ate ng'obwongo bw'omwavu ke kasaawe sitaani mwachangira akapiirako oba mwazannyira emizannyo gye kavidiyo ako kensoose okubalaga owulidde engeri Bujjingo gye yayogera ku Juli Muteesaasira owulidde engeri Bujjingo gye yayogera ku Juli Muteesaasira nti yali asika bantu kubanga yagamba siimunenye ate nga ye mukazi muvumu nnyo okuvayo n'atula kyali era nga mwawulirira emirembe ne kino kye mwogeddeko nkakasa tekigenda mmunyiza kubanga nyongera okulaga obwa mmemba mu ekyo kyawuliriramu emirembe kankati wuuyo ali Canada munnange yava mu kubonaabona ali Canada naye ng'abali awo bonna oba abasinga mulimu abaana ab'obuwala nga banonye visa ate visa ebeeko ng'ebatwala wanene mu Bwakadaama bawulira ng'oli mu kugamba nti Juli kiri kyali kyeyeerangirira mukazi nnyo kubanga kyawuliramu emirembe ali Canada ali bulungi wallahi oba olwana bisiyaga oba opromotinga bisiyaga open your eyes open your mind open your ears abasajja batunze ekisiyaga makubuula njagala ombuulire mu statement ya Bujjingo ng'ali katuuti ayogera ku Juli Muteesaasira ka video kensoose okukuteerayo adimotinga bisiyaga mu Uganda oba promotinga bisiyaga mu Uganda kubanga omuntu eyali badde avumirira ebisiyaga yali badde aga Juli ali eyawunnuna ng'empuuna malungu taswala nojja n'okubawo ekigambo ekinene ng'ekyo ng'olina abaana kale ono yeesiriwalya ne Bujjingo omuweereza wa Mukama asobola okuvuma atawagira muhoozi n'atawagira n'atavuma musiyaza naye nga teweerabira nti Bayibuli erwana n'ebisiyaga era mu ebiri nti omulembe mulamba gwazikirira olw'ebisiyaga naye ng'ayina obuvumu obuvuma atawagira muhoozi atali mu Bayibuli ekyo kitegeeza ki mukazi nnyo okuvayo n'atula kyali ye mwawulirira emirembe kakati wuuyo ali Canada buli kyayogera kyonna ku Juli Muteesaasira kitegeeza nti ye Juli aliwo ng'akapande oba display esikiriza abalala okuyingira mu bisiyaga mwe mumwogereko nga mwefudde abamuvumirira naye temwerabira okwogera ebirungi byali oba ebirungi bye yatuukamu nti ye n'abaana baafuna obutuuze Canada lwa bisiyaga ani atali yagadde mwana we funa butuuze bisiyaga mu Canada nga naye kwali muvumu nnyo ali bulungi yonna gyali era mwawulirira emirembe abakyala abamu babakubira mu maka gw'oli mu bbaga mukyala munnaabwe yava mu maka ayina emirembe bwe yava mu maka yasibira Canada si yeyekka n'abaana be olabye abasajja engeri gye babadde nga batundanga ekisiyaga mu ngeri y'olukujjukujju olabye abasajja engeri gye batembeeyezza ekisiyaga mu ngeri y'olukujjukujju nti n'oli okukyogerako obwogezi abeera amaze okukiwa platform abeera amaze okukipromotinga regardless akyogeddeko atya gwate oyimirira otya ku TV owaana ekisiyaga oyimirira otya ku TV ovumirire
Emilota ku radio owane ekisiyaga okubisota billboard ewane ekisiyaga oyambala otye t-shirt mu Uganda oba mu Africa ngeriko I am proud Musias. Can you? Kakati bano be bayitamu okutumbula ekintu ekyebisiyaga. Chovola be baba boogera ku bisiyaga n'abasiyazi wallahi mu layini zaabwe temubula mu kigambo ssente. Njagala mwegendereze nnyo ono omusajjani Bwanika buli lw'abayogera ku bisiyaga awunzika akulaga nti ne budget ya Nuupu namba eyimiriddewo ku bisiyaga. Awunzika kugamba nti buli kimu kitambulira ku ssente z'abasiyazi. N'ogamba nti abasiyazi baba basobola okuyimirizawo budget y'ekibiina kiramba. Maama bwe naaba joininga nze Ssekinnoomu sigenda kugaggawala. Teweerabira nkugambye ebyo babikola. Naye nga wano waliwo kalimingobya ali mu kukukwana. Olwaddaaki olw'ebizibu ebingi by'olimu n'otende wali singa tobeera mukkiriza era singa tobeera muvumu kimala era singa tobeera muntu wa byabuwangwa nnyo nti obuwangwa bwaffe boogera ki. Nabagamba nti nazzikuno ng'ekintu ekitaliiwo tekiyinza kufuuka discussion. Mbuulira eyali afuddeko COVID-19 discussion nga COVID-19 ensigo eyo tennajja kwandaala. COVID-19 yafuuka discussion ng'amaze okujja mu saturation ng'era ali mu kutigumbula abantu. Olwenga atannamanyikwa tewali yamwogerako ng'akyali eyo mu ziraabu zaabwe teri yali amwogerako yamala kujja. Mbuuza omuntu ajjawo obuvumu oboogera ku bisiyaga nabagamba. Museveni ye kennyini taata we Muzeeyi Amos Kaguta yeebake mirembe teyabayitako ne Violet Kajubiru mwannyina n'abagamba gwe Museveni lw'oligezaako okwegadanga ne mutoowo Violet Kajubiru ekibonerezo kyakutemako muto oba kyakugoba mu kika. Ekintu ekitaliiwo tekisobola kubeera discussion ate tekisobola kubeera na penalty. Museveni ye kennyini ng'omuntu alina kye tuyita directive order. Era directive order esobola okukwata omuntu yenna nga teriiko police warrant nga teriiko yadde warrant y'amagye. Era directive order esobola okuta omuntu yenna ne kkooti gwe yakola ki gwe yasalira. Lwaki takozesa directive order okuweera ebisiyaga mu Uganda? Lwaki takozesa directive order nti gwe ne bw'osanga alimu element ey'ebisiyaga teyeetaga kunoonyerezaako mumukwatirewo tumwesengejjezeno. Bwe tunaazuula nti musiyazi tumukole bwe tuti. Bwe tunaazuula nti si musiyazi akomewo mu society nga tumuyigiriza n'obuteekoza bintu bifaanana by'abasiyazi. Nazzi kuno ng'ekigambo bisiyaga kiyitibwa Sodoma ne Gomora. Era ng'okwogera ekigambo bisiyaga obeera owemudde. Ekigambo bisiyaga kyali kimu ku biwemulo ebiri mu Uganda. Era n'abayimbi abasobola okubiyimbako nga Nguliyamani basudde yabiyita Sodomo ne Gomora. Omukama akole eggwanga oddunye mu bupya nga Sodomo ne Gomora bwe byazikirira banga omulembe gwa Nuuwa abaali basomye nga teri asobola kwogera kigambo nti bisiyaga kubanga ekigambo bisiyaga in reality kyali nga kiwemulo. Stone Kasozi naye najja n'ayogera ku kigambo kyekimu naye yakiyita Sodomo ne Gomora. Baani abanakuyizza ekigambo bisiyaga okukijja mu buzito bwakyo nti kyali tekiyisika mu kamwa nga kiyita ku butuuti bwa Katonda kati mu kanisa? Baani abafudde ekigambo bisiyaga nti nsobola okukyogera naawe n'okiwulira ng'oli n'omwana wo n'oteesisiwala nti omwana we mudde? Abo abanafuyizza ekigambo bisiyaga okuva mu kuba nti kyawemulanga ne kifuuka ekigambo common be baleese ebisiyaga mu Uganda babitumbudde nnyo babiwadde akatale kubanga edda baabiyitanga Sodomo ne Gomora. Ate twawuliranga Sodomo ne Gomora nga ffe abaana abato nga tetubitegeera tumaze kukula ne tuga Sodomo ne Gomora kyali kitegeeza bisiyaga. Kakati ekigambo bisiyaga osobola okukituuma oluyimba n'otambula ng'oyimba ebisiyaga nga teri akugambako nti okola ki. Nga ye yennyini Museveni agamba nti alwanyisa abasiyazi era tayagala basiyazi. Feesi y'ebisiyaga mu Uganda bagiyita Kimulaavu Black asiiba avuma Bobi Wine ng'awaana Museveni.
face y'ebisiyaga mu Uganda bamuyita Kimulavu Black ne n'abasajja mukombozo bakati ovuba mu kyoyo saba chafu yennyini face nchafu eri mabega muvuba face y'ebisiyaga mu Uganda bagiyita Kimulavu Black muwagizi wa NRM lukulwe encha Museveni najja n'akugamba nti saagala bisiyaga saagala n'abasiyazi nga mu ddwaliro ekkulu ery'eggwanga waliyo unity y'abasiyazi nkiddamu mu ddwaliro ekkulu e Mulago waliyo unity y'abasiyazi nga na VIP mu ddwaliro ly'eggwanga mwe bagamba mwe baawera ebisiyaga nga biriko ne penalty oba ekibonerezo singa bakukwatira mu kikolo ekyokulya ebisiyaga mu ddwaliro ekkulu erya gavumenti mu Uganda e Mulago waliyo unity ey'abasiyazi era ng'eri mu VIP eddagala erijjanjaba abasiyazi liyitawo okuyingira Uganda ne litakoma kuyingira Uganda ne lituuka mu ddwaliro ekkulu erya gavumenti mu Uganda equipment ezikozesebwa abawala abasiyazi ziyitawo okuyingira mu Uganda n'aligambye nti zikukusibwa ne gavumenti tezimanyiiko naye paalamenti y'eggwanga wetuuka okubanga eyogera ku bisiyaga mbuulira wagaana watya okubaawo enforcement enoonya abasiyazi n'ebikozesebwa abasiyazi wagaana watya okubaawo enforcement kubanga ekintu kyonna bwe kiwerebwa mu ggwanga yenna akikola oba wenkana n'omuyeekera mbuulira Museveni bwe bamugamba nti oweza abayeekera oba oli mu kulwana n'abayeekera naye nga tewali enforcement ekwata mmundu ziri mu kuyingira mu Uganda eddagala erijjanjaba abasiyazi equipment ezikozesebwa abawala abasiyazi ziyitawa okuyingira mu nsi yattu Uganda biyitawa okuyingira mu nsi yattu Uganda nabagamba mu Uganda tetuyina kulwanyisa bubonero bwa ndwadde obubonero bw'endwadde buba butulaga ndwadde tuyina kulwanyisa ndwadde nti singa nkuba namusuna sirina kujjanjaba namusuna nina kunoonya kyekireese namusuna ekyo kye nina okujjanja kuba bwe mmala okukijjanjaba automatically ne namusuna asobola okuwona so siyinza kukwata bukwasi tube ne neesiiga nti nzijanjabe ki namusuna abatagenda kuwona tosobola kugoba bisiyaga mu Uganda ng'okyayina Museveni gwe waali soose ne weebuuza nga ku mulembe gwa Idi Amin tebyali discussion obote wanu n'obote ttu nga tebyali discussion lutwa ne lule nga tebyali discussion binaayisa nga tebyali discussion emirembe emiteesa nga tebyali discussion ku mulembe guno lwaki birifuuse nnyo discussion ne ku mikutu gy'amawulire egy'eggwanga emikulu ne bibeera discussion n'olaba omubaka wa paalamenti n'olaba kansala oba omuntu yenna ng'atudde ku TV nga talina nsonyi kuyisaawo kigambo nti bisiyaga kubanga kyanafuuyizibwa wadde ng'edda kyali kiwemula kitegeeza Museveni gwe muti okutudde ebisiyaga era ensonga lwaki kigambye anajjanjaba endwadde tajjanjaba bubonero anajjanjaba endwadde agiviira ddala ku nkolo muti ki okutudde ebisiyaga mu Uganda Museveni kubanga kugayi Museveni bw'aba alwanyisa ebisiyaga mu Uganda then equipment zino ziyitawo ez'abasiyazi twaligambye bazikukusa naye teweerabira nti paalamenti y'eggwanga yatuula neyogera ku bisiyaga era ne biwerebwa bweyogera ku bisiyaga ne biwerebwa kitegeeza waali badde wa creatingibwawo dda enforcement nga bwolaba nti waliwo enforcement ekwata ab'envu bembi erina okuyigga abasiyazi oba n'abalina character ez'ebisiyaga zo nga teriiwo eddwaliro e Mulago erya gavumenti ekkulu lyonna mu Uganda then unity y'abasiyazi ekolayo ki ng'ate eri mu VIP then gojjo nga ndi Museveni alwanyisa ebisiyaga Museveni gwe muti okutudde ebisiyaga era ng'oyagala okulwanyisa ebisiyaga mu Uganda olina kusooka kugoba Museveni kubanga Museveni ye kennyini agamba abantu nti ono ali ez'abasiyazi ate nkya n'atuma abalala nti nupu mugiddukanya na ssente ki siziva mu gavumenti kati tuziddukanya na ziriwa kubanga muga nupu eddukanyizibwa ssente ziva mu gavumenti ate nkya nti nupu eddukanyizibwa ssente eziva mu basiyazi naye ng'ate ye yakozesa ssente eziva mu basiyazi
gwembuulira ana encouraging atya police oba okuteekawo enforcement mu kitongole kya poliisi ekiyigga abasiyazi ng'asasula gavumenti ya Bungereza. Poliisi ye esasulwa musiyazi. Kakati gwembuulira yagenda kukikola atya nga Museveni waabwe okuteekawo enforcement okulwanyisa abamusasula. Nagamba Bobi yagamba nti buli muntu lwakufuula bbeega ajja ne mumaka nakukolera amateeka. Museveni mulabanga omukazi eyeetunda ne bw'omukolera edduuka aliwunzika ensigo ye ey'okwetunda emusise ng'emuzizzayo ku luguudo kubanga alaba eby'oluguudo tebiriiko kapito, tebiriiko magoba, tebiriiko loosi nti leero nsaliddwa zino ebannange leero binsaze. Kakati omuntu eyamanyiira okwetunda kizibu nnyo okumukolera bizinensi enaabaamu okusuubula n'okutereka n'okubala okungi ennyo. Ye Museveni yamanyiira ssente y'obuyambi, yamanyiira ssente y'okuvujjirira. Kyovula abazungu bamukozesa kyonna kye baagala. Wanajja mu society n'abazannya kaadi n'abalaga nti bannange nze ebisiyaga mbitaddeko omukono etteeka ddi, wali n'asindika Andrew Mwenda. Naye nga teweerabira Andrew Mwenda maama we muganda wa Muhoozi mu bufunze. Andrew Mwenda aba mwana wa Museveni. Museveni awakanya ati ebisiyaga omwana wa Museveni ate naddukira mu kkooti okuloopa etteeka ly'ebisiyaga oba okuliwakanya bisobole okuvaawo. Bwe batyo be babazannyira ku bwongo. Wano nga Bujjingo baba batemedde bakitunda bakipika ne Abedi Bwanika. Kakati Abedi Bwanika ye kennyini afaananya ebisiyaga ate abifaananye luno. Wallahi tunulira Abedi Bwanika omwetegereza kankuterewo akafaananyi oyo si Abedi kutulabanga amazeeyo ekisiyaga. Munnange buli lwogira ennyo ekintu otuuka n'okifaanana gwe tewalaba ku batemi bambizi. Abatemi b'embizi baatukanga ne bazifaanana. Kakati noono omusajja Abedi Bwanika afaananidde ddala ebisiyaga. Olaba kasajja kwererejja buli kafunawo gaapu ne keererejjera ku bisiyaga naye nga kali mu kubitunda, nga kali mu kubitumbula. Ndowooza mulabye engeri abasajja gye batunze ebisiyaga ne byandaala mu nsi yattu Uganda okufaananako nga bwe guli olwaleero. Itongwa Yekolera kigange musiibe bulungi nze ngenze ka video kako nkabalekedde mulaba abasajja ngeri gye batunze ekisiyaga. Obukadde bwa $10 beddu batunda bisiyaga baleeta Sodoma ne Gomora maka gaffe mu nsi yaffe. Why is it that in Uganda, a country rich in diversity and culture, the perception of the LGBT community remains so challenging and complex? A provocative question to ponder as we delve into an intriguing narrative that unfolds against the backdrop of Uganda's societal norms and values, the unconventional deal. Our story begins with a deal of a substantial $10 million. This was no ordinary transaction. The recipients? Well-known Ugandan pastors and members of parliament, including the likes of Abedi Bwanika and Pastor Bujjingo. The purpose? To promote dialogue and awareness about the lesbian, gay, bisexual and transgender or LGBT community in Uganda. However, this was not a straightforward promotion. The strategy was unconventional, to say the least. The idea was to promote the LGBT community in a negative light, a move that was expected to generate buzz and conversation about the subject across the nation. The aim was clear. The more people talked about it, the more it became a part of the public discourse, eventually leading to increased awareness and understanding. Mwogera ki ku bisiyaga muveeyo kuba buno bwe budde tegera oyimiridde ludda ku nsonga y'ebisiyaga. Ssente z'ebisiyaga mu Uganda. Era ne yeerangirira nti muli wa bisiyaga kati ebisiyaga mubirya muli wa bisiyaga era yadduka mu Uganda yigganya abali b'ebisiyaga. Juli Muteesasira tasobola kunyiiga asanyuka busanyusi kubanga nnyongedde okunyweza akyasinga okwenyumiririzaamu. Si kirungi mukyerabire nti ye identifyinga n'abali b'abisiyaga. Ate mukazi nnyo kubanga bangi abali ebisiyaga baalema okwogera oba babirya oba tebabirya ensi nebeerawo ng'ereekaana ku lwabwe. Kati ye Juli Muteesasira yasalawo eggoye ebisiyaga abirya era yeyagalira kubeera Canada. And so, the plan was set in motion.
Kabwanika and Pastor Bujjingo began appearing on TV shows and radio programs, stirring up controversy and conversation with their negative portrayal of the LGBT community. Their voices echoed across the airwaves, reaching the ears of millions of Ugandans. They talked about LGBT issues on their platforms, painting a negative picture, all with the underlying objective of sparking dialogue about the subject. Their voices echoed across the airwaves, reaching the ears of millions of Ugandans. They talked about LGBT issues on their platforms, painting a negative picture, all with the underlying objective of sparking dialogue about the subject. So, what can we conclude from this narrative? In 90s it was abomination talking about LGBT in Uganda community, whether negative or positive way. So now it's a conversation that is being promoted in a negative light by Kabwanika and Pastor Bujjingo, while trying to paint a picture to the public that they're against LGBT. The unconventional strategy of promoting negativity to spark dialogue is not just unique, but also effective. To summarize, a $10 million deal led to influential Ugandan public figures promoting discussion about the LGBT community. Although the portrayal was negative, the ultimate goal of raising awareness and understanding about the LGBT community was achieved. The strategy of stirring conversation through controversy has indeed made the topic more prevalent in public discourse. In the end, the perception of the LGBT community in Uganda is a constantly evolving narrative. It's a conversation that continues to unfold, and how it develops from here is a story for another day.